Amwana mlenzi mani suru o semanda. Oba gwenzo gede maso nukumango ita King Saha. Is one of those artists between amugwanga. Abali talented. Amubufu winzo kubanti nubufana nako buwebutyo. Ayono mwana mlezi gola wa yedido Pazo. Kale katu diving straight mumbo zeno. Atugere maso nukumanga tufu na obujuvu nubutufu. Mbada kukamanti mwana mlezi King Saha. Ayomkuba artist abali multi-talented. Abwechitu kukube iranti. Ye artist asobolo kubanga. Asobolo kuandika. Music. Na asobolo kubanga ayimba ate bulungi nnyo. Mudoboze eritalidi mulyo ka. Wabula nge omuntu wagena masiro kubanti omuuliza. Asobolo gena masiro kubanga awomerwa. Echo cha ulideo kuveri mwana mlenzi ono. Wabula walio genze masiro kubanga uchiroza ko. Mwana mlenzi King Saha. Engeri jali nti awandikira abalala. Achinza kubeda chitianga na ye agenze masiro kubanga. Awandikirwa oluyemba. Ngana muandikide simulala. Ye mwana mlenzi agena masiro kubanga ayimbe nkudi. Mwana mlenzi amanyiduwa nga Little Pazo. Omanyi banji weba uliza mwana mlenzi Little Pazo nga agena masiro kubanti ayimbe nkudi nebi ntwebigwa mlaini eyo. Aba inzo kumulooza ngo mvubuka omono nefuari yao eneo mziki atakutegele lako dala mbufu buwebumu. Okunjukiza ako, osoro genako ku internet, nokwebera enakuzo mwezi zari kuminanya omwezi gwa macho mwaka bili kuminetano. Mwana mlezi King Saha agena maso nokumanga asabu ukulula akayimba. Agena maso nokubanga agata kuzimu ziyale agenze maso nokubanga afulumye ebiseere ebyo akayimba ko King Saha ke agena maso nokubanga afulumya kali kamanyiduwa nga teziwera twandibadde naffe tukola naye sente teziwera akayimba ko surprisingly banayuganda banji babadde tebamanyani agena maso nokubanga akawandika era nga bandi bamanyi nti nga bulijjo King Saha bwagena maso kubanga yewandikira obuyimba nako yagena maso nokubanga akwata pen n'olupapula n'agena maso nokubanga akulukunya era n'agena maso nokubanga jamu ekisinga obulungi wabula atubadde omwana mlenzi Mansul Semanda abwe yabadde agenze maso nokubanga akola emu kwizi live ez'okumutimbagano yagenze maso nokubanga yebaza mwana mlenzi ono Little Pazo ate era mukadde ke kamu n'agena maso nokubanga alaga nti mwana mlenzi Little Pazo si muntu wa bulijjo wekituuka mu music. Era King Saha yagenze maso nokugamba nti omwaka gwali gwa 2015 mwana mlezi Little Pazo yagenda maso okubanga amuwandikira akayimba aka kamanyiddwa nga teziwera. Akayimba kano Little Pazo yali kaleeta ewa King Saha yali akamuleetedde ku bwereere nga taze kubanga akamuguza. Wabula mwana mlezi King Saha yagenda maso nokubanga asalawo asasule mwana mlezi ono Little Pazo emitwalo 5. Ebiseere ebyo ebyomwaka gwa 2015. Wabula mwana mlezi Little Pazo agamba nti emitwalo 5 gano ge bagenda maso n'okubanga bamuwa yali takirabangako. Era Little Pazo agenda maso kubanga nyonyola nti emitwalo 5 ge bagenda maso n'okubanga bamuwa King Saha yagenda maso n'okubanga agasasulamu rent wa myezi 3 abweddu era agamba nti n'omufaliso gwe ogwasookera ddala mu bulamu ng'atuuse Kampala. Gwava kusente mitwala 5 mwana mlenzi King Saha Mansulze agena maso kwanga amuwa amubufu obufana nako bwebutyo. So wakati nga King Saha agena maso nokubanga yebaza ya Little Pazo kubanti yamuandikira akayimba akali akasene kerevu era kali akalunje nyera akasufu. Ne mwana mlenzi Little Pazo yagenze maso kubanga yebaza King Saha ekyokubeera nti bwe yagena maso kubanti amuwa emitwala 5 okuva mu aluyimbo olu jamutandikira obulamu naddala e Kampala wano mbufu ofananako bwe butyo. So still era mu budde bwe mu mwana mlenzi oyo King Saha ne Little Pazo King Saha yagenze maso okubanga agamba Little Pazo nti Little Pazo musajja wa amaanyi asobola okuwandikira ddala music obanga bannayuganda mubadde temukimanyi. Bwe tuvaawo tudde ku kifaananyi kino. Little Pazo ataba akyalieri King Saha musima nokuba nti amwebaza okuba nti yamuwandikira oluyimba kumba akuma lubogo eno lubale mube wetegereze nnyo. Airiritale yagenze maso nokuba nti amega nokuluma naluma
Echifana nchina abano wenda bachi zoominga nyo. Aidi nintale weageze maso dokumanga atula kubisambi bya mwana mleza manjiduwa nga franka antambi. Wabula aidi nintale weabada ageze maso dokumanga atula kubisambi bya mwana mleza franka antambi. A franka antambi ya kuta aidi nintale na mnyeweleza dalabwe. Kati atenga babi msajia watuliru Pazo. Waluwe bia nebiga mambu bulijo yeisanga basajia be Masaka. Atunuli lagwe mchifananyi. Liru Pazo ti wabeda na irini tala muwa space ya amanyi nyo. Wabula irini tala weafunye yoko akakisa okubeda anti asembelelo msajia omulala. Bage zate kubanga benyi gabwe njizi esikuizi mubufu obufana na kubwebu tiyo. Abada abamu sebo nebata niko kujereka Liru Pazo tine nyambala yenyini. Liru Pazo ayambala bie Masaka. Uya ayambade obuntu buma saa masa. Mwana muwala ayirintale ya jiagenele maso nukumanga agwira kuliana lirezili franka antambi. Liambala ambela ya chivubuka. Okakananga ate. Ayirintale sanyu utali sanze wa mwana mlezi franka antambi. Nukumanti no ye ya gala nesekwe ya gala yena. Mwana mlenzi Liru Pazo, bino webi agenze maso lukumanga bimu guwa matu na agena maso kumanti alabe kifuana nyecho. Yagenze maso lukumanga bano abakubira, obanga abakonele mimiro. Na gama anti, it will end in tears. Franka antambi olimba, aina naka gamuke ya kodi seza na mgamba you will not eat. Kanetubuza, wanuwaliwo, lujuliro, mbeda achiji abada agena maso kumanga teka. But mwana mlenzi Liru Pazo nga umayinti waine bigambe binji. Yagenze maso no gama anti Franka antambi yerimba. Tasobola, tagenda kusobola, edatali sobola mubufu, obufana nako bwebutyo. By the way, mwana mwala iri nitalo yagenede maso no kumanga sinkane ya mwana mlenze Franka antambi. Ababade wali ku comedy store, amusheyo mwana mwala iri nitalo yabade agenze maso kumanga ja, agene maso no kumanti ya kuba. Akubantu omziki era abantu bagenze maso nokubanga bakya kyankya ne bagenze maso kubanga basanyuka ne sekusanyuka ina olwembera mwana mwala Irene Tali yagenze maso nokubanga aterawo atebo yagenze maso nokubanga ali mwana Liliana Lenzili Frank andambiri mulerako endulu negena maso nokubanga etta abalabi wabulanga je yagenze maso nokubanga ettira abalabi mwana mlenzili Liru Pazo jiyabade yabade ye agena maso na kumanga afabu fichi nugu obulumi no kuliranga sana woneseku sana yena yena so biebio no mkwano gwange just a little bit of satire at the end so wolo kumanga ujitekinga ini mbufu ngabo igenze maso kumange ja banta biona abasidi omsusu ziri erinye eriyange atera mukadde ke kamdi dobozi ogena maso kwango uliriza tokujukiza omkutu goli gwe guno gwagaliwo ina maso dokwanti o likinga video eno mkwaru gwang thank you so much.